mwayogera naawe aba mukambwe era buli kye mwayogeranga ng'omukyala mukambwe okitegeera so mwali mukyayogera awo ng'era akakodyo akazannyo kera akazannyo engeri y'emu era tugenda owulira landiroodi akonkona olwo olunaku waliwo osobola olw'okulutunyumiza naawe kuba lwali lulu yogerako nnyo nakomawo nga nkutta akaveera mwalimu omugaati sukaali landiroodi yakonkona landiroodi bwe yakonkona era n'ateekawo obunkenke n'ensasage mu nnyumba landiroodi buli kimu landiroodi kwolwo yali mukambwe ennyo nga taliko nakasika kolondowooza baali basuze bateza nti leero sente tuzaagala bubi nnyo okitegedde era musajja wattu naye wali tolina kyakkola wakabusi mu nsawo ngaera omusajja obuvunaanyizibwa ali muno landiroodi abatereddeko kufulu onoovaawo otya okubanja sente ezo nze nakwata sente naye mu bwongo bwange era nabuuzako olwo olunaku nti sente ezimukuweebwa okuwa landiroodi ziragawa omukyala kyanziramu yakola birala ye ng'asaba kimu munnaye sasula landiroodi alekeraawo okutuleekaanira buli kimu ngaera bw'okiraba bw'abanga ddala oli mukyala nze kansooke nkulaga ebibuuzo ogenda kubimbuusa luvannyuma era bwe yamala okutta essente ozimuwadde naye wayomba mukaawo naye n'akubikabika lavu weebale nnyo mukwano n'akuwa ne kamere okitegeera bwe mwamala okulya gwe munaye ne mugenda mu kisenge ndowooza gwe ne weebakamu ng'omwami era yalyako yennyinimu ne weebakamu kakati tulaba era ekitangaazo kyaffe kikwata ekyebweru omukyala ono yakuleka mu nnyumba n'akomawo k'ebweru okitegeera bw'akomawo ebweru tumulaba n'adda ku lusebenju n'akuba essimu gwe yakubira tugenda kumumanya n'akuba essimu bw'akuba essimu bw'apiipinga bw'atunulayo ewuwo ku mulyango oleme musanga bwe yeetegereza bw'alingizalingiza kwegamba ngali ku bunkenke obw'ekitalo olw'okuba nti walimu mu nnyumba munnange tuba tukyali awo twagala nnyo okumanya n'ono gwakubira tuba tuli awo tugenda okulaba omukyala yavangulu eno landiroodi era n'aleeta kano akasente ke wali omuwadde okiraba kitegeeza oyo si mukazi bw'akaleeta bwe batyo ne batandika okugabana takyali mukazi kitegeera omuntu muli kati mukazi wange ne batandika okugabana ate nange yali anzibiramu kituufu kitegeeza oyo mubbi awo simanyi eyo conclusion yiyo togamba abakazi si abakazi ate njogere ki gamba bwekiba nga wakiraba ku mukyalawo don't generalize fena totuteekamu abakazi abeesigwa gyetuli ono wakubiri olina nomulala yakikola musinkana mu bintu ebityo waliwo ne mukwano gwange bamwita katende enyumiza sitole eyo zinajulya mu sitole kyekino kituuse ewange kitegeeza bwe tuba nga tuweze babiri waliwo n'owokusatu munnange nno kyekyo era ne bagabana omunyago gwabwe bulungi nnyo landiroodi n'addayo nga musanyufu ne mukyalawo n'akwata keke yali afunye n'akateeka mu kasawo ke wano abakyala akasawo kafe akasooka katwanguyira kali wano n'akakubaawo n'addayo mu nnyumba ne mwenyumira ne mweyagala ekintu ekyo omukazi nze munaabye okitegeera omukazi oyo kamuleke lindako okumunaaba tukwatagane ne Katonda oba ye ayina ekirala kyateeseteese ampa omukazi omulala akuwa omukazi omulala ebyange bikomaawo madamu wakyaliyo kamu kenjagala olabe nkwe nkimanyi obikooye ofunye okumatira ku mutima gwe kiwali oyagala okitegedde naye sooka olabeyo nakano okitegeera olunaku lumu omukyalawo n'agenda alwala mabbanga ddene aba mulwadde simu ezinkubirwa talina gwamba kale ye abadde talufuna mwezi n'atalwala mu mirundi giwera ebiri kuba amasanga nnyo mu ddwaliro ebintu ng'ebyo n'omujjanjaba ngaera omukyalawo ngaira kati ekyo ne bwe mba sikoze eki ekyo ne mube sikirabye kuba ye omuntu asobola okulwala naye nga ekyo ne bwe mba sikoze eki sietaaga kukiraba kuba abantu balwala madamu Stella tuyinza okuva wano
n'ogira botinga nga bwe nkugambye nti omulimu guno tugukola n'obukugu obw'enjawulo nti twakozesa ebyuma byaffe n'obuyambi okuva mu bantu ab'enjawulo abeetoolodde omukyalo ono okubeera nga tumanya engeri gy'akolamu ebintu bye nawa waaba alaze oba oliawo era ng'ekyo tukitadde awo twasobola okumanya nti omukyalo ono yes alwadde naye byalwadde byo biki ebimuluma ye alwadde bitya okitegedde yeeno gye yali alagawa era ne tufuna engeri gye tufunamu information okutuuka gye yali alaga omukyalo ono agenda ayingira mu ddwaliro erimu njagala weetegereza awantu wano okitegedde bw'ayingira mu ddwaliro erimu yasangayo musawo njagala owuliza bulungi ebigambo byagamba musawo okitegeera lunaku olujjukira lweyalwalanga mbadde olugoye luno bw'ayingira mu ddwaliro n'agamba musawo nze munnange ebyokweyo bimanyi ebyabakyala njagala tupretendinge nti ndi mulwadde omwami wange ajje wano musabe ssente tugabane njagala kwefuula omulwadde nnyo nteeko ne drip okumanya ngono omukyala ye mugumu yaguma ne bamukuba n'empiso ne bamuteekako n'eccupa era bwe wajja neyefuula nti ye mulwadde nnyo muyi kumbe tewali nakyali kimulumi mulamu nnyo okitegeera nti mulamu nnyo eyo ddiiru yagipanga n'omusawo era ne bakubira bwe yamala bo abasawo baliwo kukola ebyo byebakola bo abasawo ekyo kintu bakitunuddemu bakirowooleza ki n'omanya nti omuntu mulwadde n'omukuba empiso omukyala empiso yo terina buzibu naye omukyala ye yali akimugambye ng'omuntu mulamu sente tewali kyetakola bali omusuubiza omuwako kasente mu omusawo okitegeera era bwe baamala nze kankumalireyo era bwe baamaliriza okumukuba empiso bamutaddeko ebicupacupa awo ne bakubira essimu yiyo eyakubirwa Hello. Sweetheart, ndi mu ddwaliro. Ndi mulwadde. Eno ku ddwaliro ly'e Mengo Hospital. Jangu onsange eno ndi bubi nnyo, simanyi oba onansanga nkyassa. Kale kankulinde naye munaye yangu awakiri nkutuke nga nkulabyeko. Kale ssebo munange yangu ankulabyeko wakiri erisembayo naye mpulira nfa ndi bubi nnyo. Kale ssebo kale mu dakiika 2 kale kankulinde. bwakubira essimu akugamba ndi mulwadde nnyo ndi ku kitanda biki ng'omwami obuvunaanyizibwa ku mukyala we wagenda mu ddwaliro era bwagenda mu ddwaliro omusawo n'akuwa bbiiru eno gye tulaba wano bwakuwa bbiiru n'ogamba ssente nnyingi biki omusawo n'afuna byakunyonnyola awo era n'okwata ssente n'osasulako ekitundu tewazibawa n'obagamba akawungeezi ogenda kudda okole ki ozimaleyo naye nga njagala otunule bw'amala okusasula ssente omusawo najja naggalawo oluggi just to make sure nti tobalaba bwe yaggalawo nakwata ssente n'azitwalira omukyala buli kimu kyetunuulireko wano n'azimutwalira omukyala amugabireko omugabo gwe naye afuneko ogugwe obulamu butambule kakkana mukama wange kakkana nze njagala kukulaga muntu bannange guno mulimu gwe wagumpadde sagala njagala kulaga muntu wo ebintu ebyo nze omuntu takyali muntu wange oyo mumazi naye okimanyi omukyalo tuyinza omuteeka mu kansoling ne tumubulirira n'atereera sikyayagalira ddala kuddamu kumutunula